gange nze nnawadda prose nga ndi muweereza mu kkanisa eno okuva we yatandika kasoola kiiti ako kye nkwogerako atuyambye nnyo mu bintu binene abaali tebamanyi mbu wano tulina gundi Bible study twayongereza imaliza kwako kasoola kiiti amannya gange nze nago Angela Eternal Church of Christ, Church yangu, ndi muweereza mu kifo kino. Mulimu abantu bangi, abatoototo mu mwoyo. So kati zino nsola kiti zituyamba okuba nga beeyongera okumanya ebikwata ennyo ku Kristo lwa nsonga. Ku Sande bwe tuvaamu mu saaviisi, olwegulo bateekawo firimu. Ne ziyamba n'abaana abato okweyongera okumanya.